Nyongera kukwagala bwagazi gwasalawo n'ogamba mikutu mingi mu nsi muno naye atogwa Kals TV gususse nnyo tusaanidde okugugoberera. Waka kuwaka gutukutambuza nayo kubanga tukutuusaako ebyo weetaaga okubanga munywanyi wange ogoberera. Kali nno katukkiriziganye ate obudde buno mala okubanga nkutwalako mu bannaffe ab'eggwanga erya Isirayiri n'Abamerika. Awona otukyasiisiridde nno mu kaseera kano akwongera kubanga tukuba ttooki ku mbeera nga bw'efaanana kubanga tugenze okumaliriza. Abasajja nga batulaga mukwano gwange gwe atugoberera mukadde kano nti waategedde Isirayiri newankubadde nga ebadde eyina muli kweggamba okulafuuba n'okwagala okulumba, naye abasajja bakugamba nti Omumerika abadde akyabalemeseza kankiddemu. Abasajja ab'eggwanga erya Isirayiri babadde balwana nnyo baagala okulumba, naye omusajja Omumerika akyabalemeseza. Amerika alemesa atyo Omuyisirayiri okulumba? Era kiki ekyo Isirayiri kyebadde yagala okulumba? Amerika n'etuuka okubanga ebiyingiramu n'egigamba kale va watugenzaawo osobola okubanga otegera mukwano gwange embeera bw'efaanana mu nsi yonna okugyetooloola nga tukutuusaako ebiteetebwa byonna biweetaaga okubanga omanya. Kale weebale nnyo mukwano gwange gwakyali nange. Agamba atya Abdul Haruna Jakisa, musajja wa Kabaka, weebalire ddala. ZIS256 ombuzeeko nnyo ennaku zino. Hikimati Swaliko, omusajja w'ebweera, asebo naawe nkwaniriza nnyo mukwano gwange. Agamba atya New Ugandan Comedian, musajja wa Kabaka, lwakuba olumu bulabula kone nega ne ngamba omusajja ani amusigulu ono yabatia. Kale katutambuli mikwano mpola mpola. Laube ni gwanga lya Amerika ugamba otya? Ya ate musajja wanga manyidwa nga true philosopher jagwe mwenna mbala musizza. Katulumbe mpola mpola mikwano jange tulabe ensonga nga bwe tongera okubanga tujifuna wano. Abasajja muli getufuna okusira ku New York Times gefulumizza bagambye nti ne bulabanga olwaleero abasajja b'eggwanga erya Isirayiri balabula ne basirikamu tugenda kulumba ate ne basooka ne babimma amazzi. Kivudde ku musajja wa ggwanga lya Amerika. Amerika erabudde Abayisirayiri nti temugezaako temugezaako okukikola okulowooza ku two front war. Two front war kano sike kadde akasaanidde okubanga obakana nayo yegenda kutuuka okukulema. Tojja kumalako nayo resources teziriwo n'okwejetegekera tekinnaba kubeerawo. Kye bayita two front war kyekifaanana kitya? Nti olwaleero abasajja ojja kwesanga nti front ez'enjawulo zitandise okuvaayo, zitandise okusituka ng'omusajja Omuyudaaya ali mu kufaafagana n'abasajja mukwano gwange ab'e Gaza. Kati bw'osalawo otandika okufaafagana ate n'aba West Bank, otandika okufaafagana ate n'aba Hezbullah mu nsi ya Lebanon, ekyo ly'Omumerika akyekengedde. Era mu kukyekengera ensonga n'agitegeeza bannaffe ab'eggwanga erya Isirayiri nti basajja bakulu pulizi mbeegayiridde mwebeereremu. Washington is concerned that its ally would struggle in a two-front war that could draw in Iran. Echo America kyasinga okubanga yekengera nnyo nti bw'ono otandika okubanga wambagatanya entalo bbiri enofaafagane ne Hamas eryofaafagane ne Hezbollah, olutalo olumugenda sikiriza abasajja b'eggwanga lya Iran. Tubadde tugezaako okubanga twewala embeera eyo, naye mulinga abajja okubanga mukola ezambi eddene musikirize Iran. Buli lw'osikiriza Iran kitegeeza efuuse three front ate obuli omukwano gwange bato olujja kuba efuuse three front war. Kubanga bweba ku two front war akitegeeza Gaza wamu ne Lebanon. Kaakati senga Irani abakyegaseemu olwo kitegeeza mukwano gwange numba ezinulidde ebitundu bya mirundi esatu. Obukulembeze bwa Joe Biden olugambo olufirimiziddwa olunaku olwaleero batugamba nti abasajja bagezaako kupeerereza mu Yudaaya asooka asazeemu a large scale attack on Hezbollah. Nti togenda kumalako ng'eno kyoyagadde okukola ku Bahamas ate n'olyo tuuka okubanga okikola ku Bahezbollah. Era nga waliwo okutya that it would throw the entire Middle East into turmoil, ekyo buli lw'okikkiriza okubeerawo. N'ogamba nti olumbye munnanga abasajja ba Hezbollah Irani jene wa matuko yinzo obutamanya. Abasiriya tebajja kutuula songa ne mu ggwanga lya Yemeni abahuufi bali ready okwambalagana n'embeera yonna esoomoza bakyali baabwe. Balina okutya ne munda mu ggwanga erya Misiri gy'olaba eyo bw'otulabanga Misiri ekolagana n'eggwanga lya Isirayiri. Naye baani abakolagana n'Isirayiri mu Misiri? Be bakulembeze ba Abdul Fattah al-Sisi n'abalala kwegamba abali mu kumplimentinga
polisi za Misiri. Nyinga tujja kwesanga nti bawanda yinchi banji munsi ya Misiri. Emyu jamala dokubanga jibatunduga. Abano nyakaganya kagenda okulwana tebanna bakubanga balabo basobola okuyitira. Kati ekyo Amerika ekyagezaako okubanga yekengera n'agamba bannabe eggwanga erya Israeli mwandi badde musoka nembireka. Okusira ku babidde b'eggwanga lya Amerika n'aba Israeli abasobodde okubanga bawa olugambo luno bagamba Washington is concerned that if Israel were to launch a major attack on Tolon Hamas, Barusan Hezbollah, it would struggle in a two-front war. Bali no kutioko, we wawo Israeli amanye galina. Ereso bulu kubako nechekula na yes, sebo two-front war nzebo. Okukube nonga bukubaneri, okube nonga bukuberi gwe. Kati Amerika gamba, echo chinzo kubanga chitu ukechisera nechikalubidi laba na fabe guanga ilia Israeli. Atenge chintu bachi ingi deda, bachi ingi deda. Kati chimalidize nga chitanzo kubanga chisikiriza abo bakiyambi abayino kubanga balwe gatamo report egamba abakungu begwanga ilya America have tried to stay in touch with Hezbollah and Iran using the mediation of Arab countries while advising Israel to take care that their actions in the north against Hezbollah and in the south in Gaza do not give Hezbollah any easy pretext to enter the war. Aba America bakugamba bali mu communicating na Iran. Atenge ba communicating na Israel. Nti Iran tu communicating nga tutya nayo. Tujja kuyitira mu bakyali bafabo Warabu amawanga gaba sohaba. Agagasobola okuba nti gatuusa message ku ggwanga lya Iran. Era ekyo si bigambo ne babadde bakikola Abamerika bowulira abo. Ne boogera n'omusaudi, ne boogera n'omusajja wa Iraq, ne boogera n'omusajja wa Misiri. Yogera ne Iran yogigambe bwotya. Iran mugamba ebintu abikwata empola. Iran mugambe takisusa. Iran mugambe, Iran mugambe. Kati ate eno nga ebagamba omusajja omuyisirayiri atolumba bwotyo togezaako kikola ekyo ABCD kwegamba nti omusajja agezaako ono amukuumira eri nga tayingidde lutalo n'ono amukuumira eri nga tatonzeewo mbeera ejja kusikiriza ebibinja bino byonna okubanga bijja okuyingira olutabaalo okusira ku New York Times batugamba nti konsani zizino oba obweraliikirivu buno sebo abasajja babuwolese nnyo mu kafubo ke babaddemu Uncle Biden omukulembeze wa Amerika wamu ne Antony Blinken wankolagana muwanga wa Amerika n'aba beda abalala. A president ya gamba ntiyo mwenyini ya raising the specters of the disastrous decision by Washington to invade Iraq and wage war in Afghanistan. Ntu walu webi ntubinji biosobolo kutunulira ebyatu kanafo kutule tilo kubanga kwe gamba. Budde butu karubidida nyo. Obudde ne butu dugalidida. Mbira butu alumba mugwangiri ya Iraq. Netulumba ne mugwangiri ya Afghanistan. Nobera ne front wali nobera ne front ye walala. Echo chatu kukutule tira okubanga nafe kwe gamba ama jega fegabere kizo stadia wakululu wana wano sakone wali sichi angu kachetu kugamba nti wanutuwa kubaga nanga na bonga balibali Afghanistan balibali Iraka na eva no omu akuli eno mubugwanju wa omulala akuli eno mumambuka oyinzo kutuka chisera nga weta gokuva mchintu chino nenga weto ina woyinza kubanga botio oboli omukwano gwange oyitira akati nembira bweto bwefana na embira bweto bwefana na badinafe mu Amerika batu nulido musajja defense minister gobaita galante abamita Hezbollah nga bagamba oyo musajja muzibu abadde na mukwadivokatinga preemptive strike on Hezbollah nti fetu besoke tubasule ko muzinga tubesoke tubagunde ogwo matuberenga tuguzibye naye abasajja abagamba bulicho nache mupanga mukimanye kyongera kubanga kibasembeza bizibu bya bwerere ebigenda okubanga sibyangu bya kumala gavunuka olutimbi lukyali lwa Kals TV luliko mukwano obuddo olwalero nkwebaza nnyo kubanga okyatambudde nange.